olwaliro muna aba mungalo na yomutu amaloku na aba mungalo na yambala ne maski na omubuza anti oroza chiku chigambo chine chevisi yaga na kugama anti libera dembe ya mundu na omubuza anti yelie dembe ya ogamba muwava wayita mukabina habuduku le mubere mama gezi na mwabantu bakatonda omuntu ayogeza ebirimi kubisi yaga abayagala kubonereza esansi ensite koma wetuli enseche yongera yonyo kubanga enjiri dulina bawa statistics nemba gama nti munsi yonna abantu bilioni musanvu ne milioni runana kulika ebitundu asatu mu bisatu byokka ebimanyi Yesu 7.8 billions that are living today on earth, only 33% are Christians. So the gospel has still a long way to go. Injili ekyatambula enkomerere mara kutuuka omuntu asembayo bwawuliro bakkiriza obaganye. You can imagine tusanga ebituyimiriza okubuulira enjiri ng'enjiri tenaba na kubako weyatuuse. Enjiri musioneri mu bitundu asatu mu bisatu ku kikumi. Abasigade basinza nte mese kapa basinza amawanga agamu gayina bakatonda population ya bakatonda esinga abali mu Uganda. Uganda tuli milioni ana mutano buyindi yokka eina bakatonda obukadde nkaaga kiwandiike. Uganda tuli obukadde ana mutano abayindi bokka baina bakatonda obukadde nkaaga bobali kawumbi kamu n'okusoba akawumbi akamu ako kasinza bakatonda obukadde nkaaga n'abali wano maduuka ga wano genda yolabe baina baleta container namba nga ya bakatonda bakatonda bakukirya lingi bakuyuwara mulaba omuntu nga atwekiikamu tuleme okubulira enjiri nga ensi yaffe eyaweebwayo nti ku lwa katonda n'ensi yaffe mukyalimu abaleeta konteyina y'abakatonda. N'olwekyo enjiri erina okubuulirwa abatali kulemesebwa. Eyo njagala Mukama akumpeera omukisa olinnye kunyonyo ogende China, olinnye kunyonyo ogende Japani, olinnye kunyonyo ogende mawanga ga Bulaaya, olinnye kunyonyo ogende mu Amerika. Naye bw'otuukayo toyogezanga ebirimi ku Katonda babakubuuza nti ebisiyago byogerako ki bagambe zi bibi nnyo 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 bibi nnyo kyekintu kyokka Katonda kye yakwatirako akabiri ti n'akola geyeena n'ayokya n'ayokya oba mubaka wa paalamenti oba kansala oba oli ayagala bwa pulezidenti kasitabanga ebisiyaga agamba nti dembe eriteekwa okugulirwawo oluggi mu Uganda Uganda yaweebwayo mu mikono gya Katonda kiba kitegeeza kimu kyokka nti oyo abakkiriza abatya Katonda omanyi nti ogenda mugendo lwakwata kkalamu n'otiikinga nga watiikinga ekibi okuŋŋaanye wano abalala bali ku leediyo abalala bali ku TV olinaga nti aa okusaddaaka kuba kusinza kale abeera asaddaase tujja kusala amagezi agamuwa eddembe lyene naye nga ng'akimanyi nti ababe bali protected bwe baba batambula baba ne status endala nkyogera nga sirinamu wadde enkenyera yonna era kiruma nnyo okuba nti abanoonya obulwa pulezidenti bakansala abaka ba paalamenti bameya mu bitundu ebyenjawulo teri ababuuza bibuuzo byekuusa ku kibi. Electoral commission yekola nnyo okubayita okubagamba ku nsonga y'okuŋŋaanya abantu nga bangi ate mu biseera bya korona ne beexposinga obulamu bw'abantu naye njagala electoral commission eveeyo k'ebabuuze nti abantu mubagamba ki ku kibi kubanga bantu mweke mbabulire ne bamunaalya sente zenkanawa emitima gy'abantu bwe gibanga gikyatuddemu ekibi amaze okusiyaga talina nsonga lwakitakuba kiso
amazoku siyaga chema zokora na yachimani kati chibi kuchibi abatana cha chiti yako ichigambo cha katona chinyo ere mirembe jona nabade cha kugamba wandi kenyiri Luka 19:10 yajja kunonya n'okulokola ekyo ekyabula naye baba alokodde amanyi yagabeweera kati ate wandika Luka 19:10 ogimaze